N'enkumi bbiri okugula ekidomola ky'amazzi agaggyibwa ku ddaamu okunywebwa n'ente. Olwaleero bafulumya nusu kikumi kyokka okufuna ekidomola ky'amazzi amayonjo nga bakozesa tekinologiya ow'amaanyi g'enjuba. Luli lubadde lunywebwamu ente, nga kugamba nga tulwala ente, emisota, biki byonna nga binywa omwo. Tukyanywa nnyo mazzi galimu kawuka olw'ebukawuka. Luli twali tunywa nsusangamu ebinonso mu mazzi, naye kati batekamu obusengejja wansi. Kati tuli bulungi. Wabula bagamba nti enkola eno tebannagitegeera bulungi, era ng'ekyuma kino kyateereddwa ku kyalo Mbiriizi mu ggombolola ya Kitanda, mu kifo abeeranga Nayikonto yali yafa, era nga kyaleeteddwa ab'ekitongole ekya Water Campus n'ekigendererwa ekyokukendeeza ku bbula ly'amazzi mu kitundu ekyo. One can get a token like this, load credit just like you would airtime. Kigula 100, kigula 100. Basiima olw'enkola eno okubawonya amazzi ag'obuseere nga makyafu, nga gava wala, nga bagagabana n'ente, ate nga mu biseera ebyekyeya gwamma gabulira ddala. Kuba twali tubonaabona nga nayikonde yefa buli budde, buli budde. Ne tubonaabona, naye kino ekintu kyatuyamba nnyo nnyo nnyo. Engeri gye bagabeera nti gasikibwa lwa nankani nanjuba eno, enjuba lwetabeerawo amazzi tegabeerawo. Akulira ekitongole kino, Ned Morgan, agamba nti disitulikiti y'e Bukomansimbi emu ku ezo ze baazuula nga zikozebwa nnyo ebbula ly'amazzi, era ng'ekyuma kimazeewo obukadde 85. There was an existing hand pump that continued to break down, and the community struggled to maintain it, to keep it working. So what we did is we replaced the hand pump with a solar-powered submersible pump that goes up to a raised storage tank and then comes down to taps where community members can access that water. Mu kiseera kino ekitongole kyakatunda ebidomola by'amazzi akadde kalamba mu disitulikiti endala muli Gomba ne Sembabule. And if other neighboring water sources break down, we get even more people coming to these water sources. So it can go from 500 people up to 2,000. Ssentebe wa disitulikiti eno, Muhammad Katerega, ategeeza nga disitulikiti bwe yakola endagaano ekitongole kino, era nga balina essuubi nti enteekateeka eno yakubunyisibwa mu disitulikiti yonna. Tugenda kukola ekawoko, tukoleko ne Kyakatebe, ne ndoza ne Butayonja. Fiona Nannyomo yakusakidde eggulu eno.